Inside Story Uganda, real source of political updates. Gashumba, katono nnyo nsabanzi kuze katono nnyo wetukondeko kufuluma kwa mwami Kyagulanyi. What next for the opposition and him now that ali bweru wagwanga? President yagamba 2021-2026 nti tewajja kubeera opposition. Yogere ku 2020. Kino nkyogera abalibeerawo muli njulira. Nope ya creatingibwa kusaanyawo credible opposition. Yes. This man Yoweri Kaguta Museveni, many of you temufuddeyo mu studyinga. Yatekawo Nope. Yes. Kutta credible opposition. Simple. Ekyaliwo Kyagulanyi yali Switzerland n'atugamba tikaso olwanyisa Museveni. Obeera mu maximum prison. Ntaana maximum oba exile. Yeah. Besigye aliwa. Besigye ali luzira maximum. So waliwo entalo ezimu nga tokyetaaga mundu ng'okosa proxies. Abazikulwanira. Lwakuba sikyagala ntalo n'abantu. Ne nali badde mbabuulira ebibadde mu kalulu kano akawedde ne mutya ensi eno. Nabawulidde obino tebali mu kugimenya. Amenye. Anti mwalonda nkulaakulana. Tebali mu kugimenya. Sikutegeera mwami Gashumba. Mukwago bamulonda. Balonda engineer Ronald bali mwezo nsobuga. Bwe mulimanya eyateeka ssente bana munsonyiwe saagala kubeera tempted. Sikyala ntalo. Tukutegeere bulungi. Kuba bamenye kituufu bamenyeeko wali. Noga twalonda ki? Bannakampala balonda engineer. Ddoboozi ki eryavuddeyo? Engineer tanatwala office. No tebakulimba. Ate ababaka bonna ab'opposition abali mu Kampala muno. Tewali anyega. Tebiriyo. Buli omu yeesiba ebbiri. Ate kino nkyogera enkulaakulana y'eggwanga si malls. Enkulaakulana y'eggwanga malwaliro, masomero, makubo na ttaala ezaaka ekiro n'emisana. Don't be fooled. Don't be an idiot. For anyone to convince you ng'okulaakulana kw'ekibuga kutegeeza malls tebakulimba. Malwaliro, masomero, makubo, bus stations, train stations, kwebyo biriwo. Yes! Bwe mba nninnya taxi nga ngenda Eggaba siyina kugenda mu park. Owulira? Basi zibeerako nti basi 19 ze zikola okuva Nsambya paka Munyonyo. Basi 20 zikola okuva mu kibuga paka Matugga. Basi 21 zikola okuva Nateete paka Mpigi. N'omwana ali mu Nasala akula akimanyi ti basi 21 zikwata kkubo lino. Okiwulira? Kuva buto byebyo biriwa. N'ekibuga tolancho omukyala kyusizza. Okikilininga. Downtown. For the first time ku motoka ebyoza amakulu. No, Idi akoze omulimo mu limited powers akola ki? Mukyala buzza kisha. Yes, agukoze. Nekyo kitono, we need more. We need more. Yes. Twetaaga ekisingawo. Kungu 1988 waliwo. Sinazaalibwa. Nali sinazaalibwa. Wazalibwa mwaka ki? 1992. May 18. Kati bane bulijjo sheno njokola na Gen Z. Ampuliriza. Tukomyewo tukyali Mwanga Gashumba tugende 1988 twagenda emweya. Gye muyita Action Falls. National Park. No, si Action Falls. Queen Elizabeth National Park. We went by train. Train eza kochi. Nga zola Bulaaya. Nga train ziva e Kampala zigende Kasese. Twatusomera mu Aga Khan nzijukira. 1988. Yes. Wow. I think I was in either senior 2. Ompulira? Ne tugenda okulambula emweya. Mu train. Na kigamba shiro muna naga dadi ayoke. Nga taji believing. Mu kinaana. Mu munana ezo nobote yazirekawo. Nga train zikola. Hey. Ate wano katuyina ki? Simanyi. Byalagawa. Mu abiri amusente. Masaka eruka yo kimanyi nti Amini yali agenda okuzimba flying school ey'okubiri tunakasongola. Ebola kati. Byakomawa.
kakati bana abajega bakulu bagamba bakoze nnyo bino byonna byagenda nze kasita watugamba ku mulago ow'e Masaka n'ekiriwo kati natya tulinga abadde obuzze mabega kinene nnyo ne kankubuulire obukulembeze at every level gavumenti bweweereza ssente ekalungu ez'eddwaliro zikola gavumenti bweweereza ssente ez'okukola amakubo ekyamuliibwa ebukomansimbi gakola sibbwa bubba. But there should be systems to track this money. Okulaba nga zikola kizirina okukola. No, wano nagambye weetaagawo president emyaka 2 nga lino eggwanga lyetaaga nfuga kati ya North Korea if you want to fix this country. Mwami Sebaito bimugamba because omusinkana enfunda wapushingana eky'Abanyarwanda and indeed he came out n'akigusa. Lwaki tomwoku magezi gano nti kamuwalamuuko. Nze every time bwenfuna omukisa oku interfacing ne president byetwogera kubeera birala okiwulira byetwogera kubeera biki birala n'ebyo tubyogerako n'ekyo olina okumanya I think mu kwagala okuwa abantu emirembe emingi tulina kye twaluuzinga. When you give people unlimited liberties olina bingi byofiirwa mirembe mingi nnyo wano sino twakezo ziraba oyinza ogamba zizinanyini makubo envuga gye bavuga bakambwe kukuba okwo banna buli omu asanga bakola ki bavuga teri afaayo. So binene si byangu lino eggwanga baalifuna 1986 it was easy kubanga fiber ezisinga zaite zinaba kufa naye kati every fiber. Okay, perfect. Katono nnyo tugenda ku parliament waliwo ebbaga eryabadde lireeteddwa nga Richard Lumo wa Mitana South ayagala abaka bonna b'opposition beba balonda leader wa opposition naye all of a sudden neyeefuula he withdrew the bill. What do you think about this bill? Sijja kulimba si kya followinga nnyo bigenda maaso mu parliament. No nga wakoowa bubi parliament yeggwanga tokyagobera bigenda maaso mu yo. Abantu abasinga baagala nnyo lino eggwanga balina ennaku ku mutima. Yes, naliwulirako like yeego nti yaleeta bill nti ab'opposition balonde lop kati yabije I don't know why. Oba bamulonzi nze Gashumba nfuniramuwa abalonzi bekyakatebe ab'emutukula b'ekapucholwa bafuniramuwa return on investment tufuniramuwa kyekibuuzo. Hey, abantu ababulijjo who are even the majority bafuniramuwa kati nze ekisanja kiri kiweddeko nga simanyi kansala we waffe atuli presenting emakindi simumanyi. Tomumanyi omuntu yakagomanyi ku kyalo echairperson waffe an amazing woman yo mubaka w'ekyalo kyamwe mumanyi omubaka w'ekyalo wa omubaka w'ekyalo gy'ova mu kyalo yo mumanyi yisewungu mumufunyeemu situna kitufunyeemu ab'ekalungu west teri kitufunyeemu kati kyewunyisa ate kansala w'ekyalo kyewaffe ku district simumanyi sewungu mumanyi kubanga twakula naye he was like a brother. He was like a brother. Yes. So singa tekyali bwe kino n'okumanyire wali mumutegedde nalibadde ngoba muwulire naye nga it's none of my business kuba tebakoze eki kyenakugambye kiri do we have role models mu bitundu people that inspire us ng'abasajja be twalina ba Kibombo Bantoniyo Kasumba Basalaasala Bahaji tribe abasajja abalina emisiri gy'emmwanyi abalina emisiri gy'amatooke. You get it? Bakyaliyo. No, actually nakirowoozezaako eggulo twadde ku mukolo gwa General Chairman Mao n'atwanjulira muwala wa Poet Young eyafa. Generation yaffe buli omu erinnya eri alikola ki alijjukira generation y'abaana bameka abamanyi ba minister kati abaliko abaana abaliwo kati myaka abali from senior 1 to senior 6 abamanyi ba minister ate banange sibamanyi. No, we have 82 of them. Yes, but I know like 10 or 15 ministers. Yes. Waliwembera ku mikono banyanjwa nti minister nga simumanyi kubanga I don't see him or her in our lives. Olaba nawe yes obuyivu bw'okukumanya kukobe tomanyi ba minister kati ani abamanyi be I don't know. Ffe twakula tuli abakintu musoke bamayanja nkanji balwakasiisi yona kanyomozi basamu nga tuli baana bato katulina muyeye gw'aba minister. Yes, a huge number of them. Bamekaba who are role models
ababa minister yes singa bagambye nti minister gundi agenda Makerere kuwogera ne Gashumba agenda baana kigo bagenda okujjira bajja kujja bawulize Gashumba singa ababaka bagenda nti ababaka 10 bagenda kujja ne Gashumba omwajji bagenda kujjira ki you get it ekyo ate NRM ino obuzibu obwo teri muntu avuddeyo ku marketinga NRM ene ine ebintu bingi byekoze ebirungi bingi but nobody is out there to explain twali wano kugundi ye mwanyi nga bazijize mu UCDA nga twayogerere mwanyi bampeyo bandagayo kacheke teri afaayo there is a crisis ababaka fedda omubaka yabanga mubaka n'abantu bana ku respecting atya nga wabba akalulu how ngensi nekimanyi oli mubbi akalu wabbaka bbe ngoli mbaka yes we mama nje oyo mubbi yes ojja kutuula ku mukono naye nga abantu bakimanyi wabbaka ki kabbe nobody respect yes otegeera ndowooza and tojja kwenforcinga yourself ku bantu ngajja kulaba bulungi kubanga abantu bakimanyi nti wabba buki wabbakalu okay maybe ekidire kisemba fene ku masimu wano waliwo ensonga eri ku social media okumwami Gashumba and since you're here funyo mukisa you a parent ng'oli muzadde fenna tuli bazadde wano ndeko muze gw'okuvuma abaana nti ina issues ne Kongo ya postinga muwala we kanzire ku muwala we nvume why is this like that kiri mu Buganda byonna biri wano nze everyday mbaninga waliwo button gyonyiga ku TikTok not interested singa okunyiga kati ngenda ku Facebook wena ban block and delete not interested gyonyiga yes because lwaki wali muyo mwana wa munno kati omuntu avuma omwana omuto abeera a beast omanye beast olaba n'omusota nti kikubojja mwana omusota tegusobola kubojja mwana muto really yes tegusobola kubojja mwana muto tegubojja mwana really yes tegubojja mwana muto a baby yes kati oba omusota mu busota bwagwo tegubojja mwana muto ate omuntu omukulu adda ku mwana omuto n'amuvuma mubi gundi yena omwana omubi gundi la mwana obwafaanana now the question is gwagamba nti omwana mubi gwoli mulungi Katonda yakuwadde omwana yagongobala gwavuma omwana ono nefe baatuvuma ne batuvaako nze baavuma nze ne bavuma Shiro oyo ne bavuma mami wange everyone ne good enough abasinga bavangayo ne bakonfessinga actually nono omuyimbi Asibaga Kato yakikonfaminzi ti Facebook yabeererangawo baafunanga ebiragiro mu reporting account ya Gashumba yes yakirivirinze anti when you disagree with them they cannot outsmart you in a debate so kyebakola ku reporting account yo Facebook ejibani nze yange baji reporting over 1200 times negena mu red era nawo nabuwonye ojiwanulayo you get it kati omuntu adda ku mwana omuto n'amuvuma that is ugly oh my that your child is ugly mwana a baby omwana chovola bakatonda tagenda kuteeka mukisa mu bye mukola you cannot insult demean an innocent soul kungoba kuleetedde nawe mutwalire kati balumba bana abaana kubanga soft target neze kino kankibabuulire amalusu galoga oba temukimanyi ojja kudda wano ku TikTok okole fujjo lyonna omuntu akulogere mu malusu kigambo kyokka ate n'abalogo gye bali waliwo omuntu akusuula eddalugu kungu n'otambula ng'oli bukunya gye bali naye byogambye buli kintu ky'obusiru kyonna kiri wano ogambye biri wano tosobola bisanga mambuka ndagayo TikTok y'abanyankole ekola ebyo account ndagayo y'abakyoli ey'abalango you want tell me banyankole don't have smartphones they do balaga nte zaabwe balaga mu kulima bakola biki mikolo obujenyi banyankole don't have smartphones they do when do you see each other insulting themselves on these social media platforms? Northerners don't have smartphones. They have.
When do you see them insulting each and every person? Kujja ko baba notana nawe bakunganye omukolo gwa Mao nabalabi brother gwa Owinyi Dolo. Bonna bawe teri yasigaddeyo. Teri yasigaddeyo. Oba opposition oba wa NRM Bonna teri no lalo tunu. yalabise Bo bategeera nti kino kyaffe. Winyi Dolo abadde Chief Justice, and I can authoritatively predict Northern Uganda agenda funa replacement nga Winyi Dolo. Mao atabere Vice President agenda kubeera Prime Minister. Is that what you predict? Yes. Oba speaker omujjeyo because bwayagala Mao mukwano gwange ne wa speaker Anita Amonga okujjako nga Yoweri yagambye. So olaba Anita Amonga kuba speaker, Mao nomulaba either wa Prime Minister oba Minister of Foreign Affairs. Give Mao a microphone, you're gone. Anita Amonga ayina ekirabo Katonda kye yamuwa kyesiraba mu bantu. The ability to communicate to each and every person. Anita Amonga teri akwata simu ze. Sikubiranga ka Anita Amonga omuyambi we nakwata essimu, never yagikwata. Ekyo ekirabo nkiraba mu President Museveni okuleretinga na buli muntu. Ekyo Anita tosobola mubitingirawo. Oba oli munaku oba oli mwavu ajja kwogera naawe. Teyewanika. Teyetekeeyo. Teyewanika. Ekyo nange kimanyiko. Omusinika ne message bw'ati naakuddamu. Ne wano osanga omujjega tannaba kumala myezi 2 nga mubaka ng'ayino bw'okuba simu muyambi yagikwata. Omubaka ali mu ka meeting ajja kuddira. Ne speaker w'eggwanga akwata amasimu. Ulira Sudiru Paleri akwata amasimu. Wava Muna akwata amasimu. Taiba akwata amasimu. Prime Minister akwata amasimu. Ne Yoweri amasimu agakwata. Owulidde? Oba naali turning esimu yo. Naye olina agamba ali mu ka meeting. Naakudira after 2 weeks bangamba wali onnoonya. Ekyo Anita wali strong. Era wali tazaabire speaker ekisanja kiddako. Wali mwagaliza ekisanja ekirala. Nga speaker. Ate kati parliament yesalawo who becomes a speaker. Parliament. Would you like to see her? Let me tell you, parliament yo giraba. Kana akawolo konna akabaddemu the entire country. Okiwulira? Amanyi buli kasonda k'eggwanga. Ekyokubiri, NRM yasettinga presidents zaabwe. Mbozi nga Museveni agenda gibreaking. Yeah, two terms. Two terms deputy, two terms speaker. But my fear, Yoweri will never allow a powerful person. Ekyo yamanyi. Okuba number 7. Bwe buzibu. Nenze jjukira mu kalwa akawedde na Wagira Olanya. Katonda n'amutwala. Singa Olanya ndooza waali Singandi wala. Omanyi kitaawo bw'afa. Olya bukunkumuka. Funamu kahika. Kitaawo bw'afa olya buki? Bukunkumuka. So kyekyo ekya Winyi Dolo nange nakirabye. Ekyo kiraba mu West. Wane waffe tokiraba. So President Museveni ayinza okubaddiza Owinyi Dolo mu Mao. Ye musikaawe. Don't even debate about it. Why Northern Uganda are voting so well? Ayino gicompensating. Actually Northern Uganda yafiirwa Jacob Olanya. Kati Owinyi Dolo bwa Chief Justice yabuvuddeko. Tibalina muntu yenda kati w'amaanyi. Kujjako Mao. President Museveni alina challenge ebitundu byonna byamulonze. Ne Buganda yamulonze. Era kati simanyi kyagenda kukola. Twandi balaba abaffe wano nga bazzemu okufuna agafunga bwe gaali nga luli. N'ekibuuzo kiri nti bwe bafuna agafo gano Buganda gatikolinga ku muntu wa wansi. Tubadde nga ne ba Vice President wa. Nze olunaku lwe nagenda ne Nabukeera ewa Vice President Sekandi. Nabukeera amaze okusoma tunoonya mulimu. N'angamba agenda musabira essaala awe nakoma okutegeera. Nabukeera amaze okusoma agraduate nze tunoonya mirimu gya Nabukeera. Neŋŋamba omanyi Sekandi we waffe kanoonye Vice President neŋŋende wa Sekandi. Sekandi n'aŋŋamba omwana ye bali kusoma tugenda musabira essaala we nakoma okutegeera. N'owanika. Nempanika. Singa yali Anita Amonga nga ye Vice oba Tayibwa yali akwata bukwasa essimu n'akubira network ye. Tadda mu byasaala. Enjawulo eriwo. Yoweri bw'alonda omuntu w'engulu
omuntu w'engulo yalwana nnyo nti enkulaakulana etikolinga ku munaku owa wansi. Yoweri bw'alonda omuntu ava mu west bayina networks z'otamanyize. Sirabanga bantu bayina networks nga Banyankole wano okwesupporting okwesupplimenting abantu bamu west awo. N'ate sirabanga bantu bayina ttima bayina bukyayi bayina butaagaliza nga bantu bawano wano mu Central wano. Kwa bwe nkulidde nze nze kyoyogedde ky'Abanyankole nkirabira ku mikolo gyabwe buli omu ayimye nakuhende omuntu ateekateeka omukolo vonente nga 10 nga bakuwadde buwi abavandimwe be engoma bampente zange Nyabudozi ju Nyabudozi ju mukubire Nyabudozi namukubirako neli nangamba ayagala ngendeyo muzeyi Nyabudozi zanemedde nayo obungi yakuwadde meka yampadde nti 5 nzijja nange muzeyi Nyabudozi in fact oluva ngenda mukubira nezanga azimpe kati omanyi mbadde tubize one of the richest mu kitundu ekyo abantu abasinga tebamumanyi era bumusanga ku street Kampaloza wa bulijjo very powerful man bali mukulunda jogera after here bali mukulunda nambo wotega mwami Gashumba gutubana yinze nondeke bali goli muvandimwe nawe yenda be mubende bakuwe yagamba kanonye kakume kanonye kalonde kakume kabanje tiya kabanjiza yadduse hanonya endigaze kati agala kuteeka mumbera mbu ye yagezaako kabanja 31 wali ku ballot paper kyagu akomawo he's a billionaire. So bino bya deal kola it's a deal and I know it from a reliable source. Yaweredwa millions of dollars 10. Bobi Wine. Yes. $10 billion. Nawe wako part payment. $1 million. Yes. Million dollar 10 chechi ku government. Ze billion na 3.5 chechi. Ekisanje ekiwedde mbulira emoloka yakubati ya gas yena yavundira nagulu. It's cheaper okusasula Bobi Wine akole comedy way than causing a commotion in Kampala. Museveni Jew. He's the smartest politician. He knows how to manage us. He knows. Gotochimanyi nti ababaka abamu abanupu government ne yabateekamu sente. Go to gamba one. Bamuli manye ebyobufuzi bino muli ewuunya. Wabala nti government. Actually, omuntu omuyivu olina okubeera ready to learn and unlearn. Noga bulijjo wano nakola ensobi gano ge mazima. Museveni ebimuta takozesa candidate w'NRM to fight Nupu. Akozesa wammwe. That's the smart Museveni. Actually, starting by Monday, ngenda balaga the Museveni you people don't know. You can only underestimate Yoweri Museveni nga to interfacing angakona yi. He's too smart. So Temoyabuuza lwaki twaliyo wadde okwekalako wasako na mu Kampala. Mu myaka 5 gino. Embere badde kam. Oyo ayagala kino byayagala. Agenda kosa agaye mu bigambo bye yagaye tubadde tukozesanga tubadde nga twogera ku international platforms virtually katugenze twogereyo physically ebweru agenze mu nyumba ze agenze mu makage ne mukyala we Babi n'abaana be ate kyembanyi tasobola kulwayo kubanga eggwanga ndimanya ayagala bino nayingira ku mukono ensi nekubeki engalo omusiru wala omugezi tegeera amakate gali magere. My God bana bagagga bana kati kankubulye mu bavillage abawuliza kambawulye kino. If the government of Uganda bweba yagala ku disorganizing Kyagulanyi yekola bali voking a passport yeyo just 2 minutes an immigration officer kwa Minister of Internal Affairs ali voking a passport ye nga tewali kisaawe mweyita kubanga mwenna mukimanyi kati airport zonna tuyitako passports bascanninga. You get it? So just 1 minute director wa citizenship Minister of Internal Affairs alivokinga passport ye nga tokyasobola kutambula. Ngeringa ngati nemoloka zebateeka mu tracker no starting emoloka nerema paka lwokubira nanyini motoka obe yagikuguza. Musajja mugezi nnyo yabitinze security mama nesi mugezi yasewa no tosobola kunga kakati kankubuuze kungu ate kungu namwe mulina obuzibu. UCC bana basajja bakungu mwali badde mu basamoninga nabo kungu gwe tokimanyi nti Uganda ina police borders. Nkimanyi
gwe kyoyagala okuŋŋamba Uganda bagende Kenya bayita malabana busi yawoka ekapuchola tabayitayo bwe mba ngende Rwanda neetaga Gatuna oba Gagitumba bwe mba ngende Kasese neetaga Mpondwe so ayinza okubanga yayiseeyo sikuyinza kipulaninge na bano kazannyo malayo omwezi gumu yes fayire gwe mission yawedde abajega kankubuuzemu ekibuuzo ababaka ba Nuupu abasoba mu 5 baliwa abagamba kabanja basirise bawangula basirise balinze kimu kulayira buli mwafu nezizi nawulidde Kyagulanyi alumba bano ba bloga bebawa bilioni 5 gamba bali mukona nsimbi za muwa musolo 5 billion lindako bilioni 5 zino zonna Mwami Museveni aziweba bloga. This is wastage of taxpayers' money. Kuno nansimbi ya muwa musolo. Lwaki oyo nona? Mwami Kyagulanyi abuuza. 5 billion. Ulira. Buli mbwaka wa government, buli mbwaka parliament. Government egenda muwa milioni 3. 315 za motoka. Nze mbalidde ku 3. Nuupu ina abaka bameka? 5. Ze bilioni meka? 10 mwaka? 150 billion Uganda shillings. No, 15 billion. 15 billion. Kati yali ku 5 za kuba. Ababaka ba Nuupu. Government ya Uganda egenda boa 15 billion bagule motoka. 15 billion. Kati ali kubuno obwana bubuloga bawadde bilioni 5. Bawadde ko obusamambi. Kambuuze sente ze bawadde babuloga za muwi wa musolo? Yes, za muwi wa musolo. Tiwa naba nakuzibawa. Ze bagenda okuwaba bakeze motoka zosi za muwi wa musolo. Nazo za muwi wa musolo. Kyagulanyi bera clean. Obadde yagala abagano zitwala abakaka. Njagala Kyagulanyi agaana abo bakotwala sente zino. Nange nja kudda ku radio wano nenyeze gwanga nkunge bana Uganda nti bebawadde sente za bloggers nawe balekezibawa. Kuba zonna za muwi wa musolo. Mulembe gwa kulya. Bonna balye. Buli omu ofuna woolira lya. Neta nayogera ku zino 15 zotazogera. Tasobola. He's a hypocrite. Atayina ettima. Bwano webeera wakasajja akayina ettima atayagaliza Kyagulanyi. So oyagala n'abaka bazigane zino 15. Bazigane. Ulya bagenda bawa bilioni 15. Bisatu buli omu agule motoka. Tuddeyo kati tuzibalire ku gundi. Tuzibalire ku meka? Oga bisatu meka? 15 za motoka. Buli mubaka era bonna bagenda kufuna. Naye nga tobaze birala, tobaze za masuuti, tobaze za ki. Nezino 15, 15 billion. 15.7 billion. It's 15.7 billion. Abatamanyi sente bilioni ebeera nnene. Ssaabasajja Kabaka Muwenda Mutebi bwe yali awasa Katikkiro then yaliko mulwanya mulisemoge abantu basonda sente naga abantu nga basonze sente ne bilioni ngeremi okuwera. Katulira buli mwaka bagenda mugwa bilioni 315 million 315 bamwe milioni 45 ez'okwambala amasuuti bamwe milioni 5 omusaala gogwe mmanyika akati oguli official bulimu abali nnyinyi omusaala ne allowances byonna buli omu bamuweeko buli wali nnyinyi government esasula. You get it? Afuna full medical cover. Bamuwa ne sente buli wasulayo. Watugamba wano milioni 2 buli lunaku. Milioni 2.7 every day. So wamale naku ze 10. Milioni 2.7. Omupoliisi asa akuma Kampala omusasula meka. Doctor asasula meka. Balimbe mmwe. Kabakola sente. Kyovula ababaka nga abambi nga Lutamaguzi yakuba omulanga. Lutamaguzi akimanyi kye yavuddemu. Kiki kye yavuddemu? Akimanyi okiwulidde. Ate ku babaka bewa milioni 3. Osanga babiri abaguze moloka milioni 2 bagula bupulimo buhipu saamu birandi kuze bivundu milioni 4. So baziteekawa Lutamaguzi yakabanga kyavuddemu akimanya laba takaba abintu biri byabakabira benefits ezibigirako ne title. Ati bakugamba these are entitlements Mwami Gashumba. In fact ne motoka zobadde yogirako zino sente ze motoka ebisate 15 bowuliza bakaga tesobola kuzigana because these are entitlements which come with the office. Kati kankusese ne silverly
waliwo etteeka erigiprotecting ali ntuufu n'apatheid South Africa wali amateeka agaprotecting yali mu mateeka tekitegeeza nti ekintu kiri mu tteeka nti kituufu kati mpuli etteeka ly'abayimbi lino erijja corporate biki ebyo abayimbi batuufu surprisingly beebase ababaka bakikubye abamu these are hired guns these are hired guns for hire bagambye lwaki mwagala radio TV zikuba music wammwe ziba promoting ate tubasasule ate kirwa kankubusese ani agambye nti promotinga abayimbi muteekewo embeera tewali radio eddamu okuba luyimba lwonna okuva ku makya nguli abanawuliza radio wano timulina shows nga strictly za music weziri yes abayimbi bali mu kulumangana okay these are hired guns yes there are very few MPs abali mu parliament omwo gwenkubira salute very few some of them are crooks. You don't have respect I said there are very few. No. What I'm saying, you don't have respect for a good number of MPs. No. Actually, out of 100 MPs in picking them like 5. Like 5. Mbalaba ngabano ba pastor bamu ba prophet bamu. You don't have respect. No. I know them. Imiyayu kabisa. Wakanyiza kina abamu era bataddewo nembeera nga y'amaanyi ne bagamba. Surprisingly, those few decent MPs, those few, abangi baba suffocating. Abangi babatuulira. Yes. Tosobola kutowinga line ntuufu nga society gy'olimu era bakirala. Tosobola kwogera ku rights z'embuzi mu meeting ya Gonyo oba mu meeting ya MPC. MPC tajja kuwuliriza. Okitegeera. Those few decent MPs tebasobola. It's like a fertile seed cannot germinate on a desert. Tesobola. Era wesanga ng'osirise. Naffe tulina ebintu bye tubeeramu n'osirika ng'olaba bikyamu. So Parliament, bano bebakola amateeka babaka. They make the laws, they do the legislation. Kakati bagamba they are doing it for. Do we see them in our lives? Tama simu wano gambe bana Uganda tugalewo parliament obesigalewo. Tetubalaba mbulamu bwaffe. Obwa bulijjo. Yes, nolina ate yo weri yabaleeta bulungi. Namulabya nga ayogera badde masakalaga. Babeera ate alimbye. Point of order, point of information, point of the president abajiriganyo. He knows them. Abamanyi. Kamukufunira abamanyi yowe. Oyagala munfulira nga ayogere. Abamanyi, he knows them. He knows them. Omuntu eyasitamanga kupitira train eyenkoma. Nafuuka omubaka. Okitegeera. Social transformation eyo teba nyangu. Babeereyo simanyi Ebyokya babeera mu parliament. Kamukuwe yuno. Babeereyo simanyi Ebyokya babeera mu parliament. Standing up, sitting down, Mr. Speaker. Bakola ng'ebyo byakatemba. Point of order. Oyo mukulembeze wa ggwanga muwulira. Wiki yona bali eyo. Edda parliament teyatulanga buli lunaku. Bano abantu bwe bakireeta ne baleka. Parliament yatulanga ennaku ntono ne badda mu byalo. Kati parliament ya buli lunaku obukiiko simanyi be. Tebalina budde okutuuka mu bantu. Kujja oye president w'eggwanga. Ndowooza awo tolina kyoyongerako. Akakasizza byonna bye batayogera. Kakati beesiimye nnyo abatamanyi kigenda mu maaso mu ggwanga muno. Beesiimye nnyo abata interfacing na bano these purported leaders. Mulina emirembe. Ensi yafa. Abalonzi kati baafuuka ababaka. Abalonzi. Abantu abali badde mu constituency nga bibalonda. Kati ate be bali mu parliament. So bibakola tebabitegeera? No, ekisooka nze singa ompadde omukisa parliament eyo yeetaaga okuggala.
ne mugigalawo emyaka 20 teri kuddamu kulonda tujja kubayita ensi ze tusinga okwegomba wano zi China balonda ddi Kata balonda ddi Abu Dhabi balonda ddi Dubai balonda ddi sije musiba abantu tibetaaga democracy abantu baagala social services kyeto president kyayogera yes malwaliro masomero makubu balina kubeera bonna bampuliriza ku radio 4 radio 7 radio 8 mutuno yaba kulembeze bamwe buli omu kikyayina mu kitundu ekiri geared towards transforming your lives kyemumwegomberako ti ayina olusuku olulungi ayina emmwanyi ennungi ayina pigare farm ayina ente bweziti ezikamu amata bweziti aliwa bino byammwe bibalekedde nti bwe tuba twetaaga ente ezisinga okkamwa ziri wa mubaka kungu bwe twetaaga emmwanyi ezeegombesa ziri bwa mubaka Samola bwe twetaaga omuntu asinga okulima ennyaanya wa gundi ne bajja ne babagulira embizi ne babawa walagi ne tulonda abo aguze nnyo bino gundi nsibambi bwe yagala okukyusa obulamu bw'abantu bamukoze eki bamugyeyo mu gundi there is a crisis point of order point of information ne luziba kati ababaka aluzinze constituency aba afiirwa ebintu ebi title akatibwa kubanga akatibwa ako kamutuuza ku front roll ku mikolo bajja kereziyo oba kanisa oba muzikiti ekyokubiri abeeramu n'akasente nenga amakulu akalya njagala ondageyo omuntu yaluzinga constituency akyanyirira nga bamugye mu parliament abapanda aba struggling yalina abakazi abana basatu bagenda so bakiriits Bwekiri? ukitegedde